Enaku z'omwezi leero ziri 2 omwezi gwa 7 omwaka 2026. Bannange we tutukidde olunaku olwaliro ennaku z'omwezi nga 2 tubuza ennaku 26 zokka tugende mu kalulu k'abakyamani ba LC1 okwetooloola eggwanga lyonna. Buli alaba vidiyo eno nkusaba mwana wa maama gitambuze etuuke ku buli munnansi wa Uganda naddala abawangalira wano mu ggwanga Uganda. Munnayuganda yonna gy'oli omupiira guli mu ngalo zaffe. Ffenna abayaayana okulaba ku Uganda empya, abayaayana okulaba ku gavumenti empya, abayaayana okulaba ku pulezidenti omupya, abayaayana okukyusa obuyinza mu mirembe, abayaayana obuyinza budde mu mikono gy'abantu. Kati omupiira guli mu mikono gyaffe munnansi wa Uganda yonna gy'oli. Tubuze ennaku 26 zokka. Ennaku z'omwezi nga 28 omwezi guno ogw'omusanvu gwe tulimu tugenda mu kalulu. Munnayuganda yonna gy'oli ennaku z'omwezi nga 28 omwezi guno tugenda mu kalulu. Tugenda kulonda abakyamani ba LC1. Gwe wenna munnayuganda gy'oli omupiira guli mu ngalo zaffe. Tugenda kukomya obufuzi bw'abakyamani ba LC1 ababufuula obwensikirano era ababufuula obwakabaka ku byalo byaffe. Munnayuganda ensonga eno nkulu. Gwe wenna munnankyukakyuka eno ensonga nkulu. Olunaku nga 28 omwezi guno kera wolondera ogenda olonde kyamani wa LC1 naye ng'olonda wa kibiina kya NUP. Twetaaga obuyinza okuva ku LC1 okutuuka waggulu ku pulezidenti wa Uganda His Excellency Kyagulanyi Ssentamu. Ezo enteekateeka Katonda yazikola dda. Kyagulanyi Ssentamu ye pulezidenti wa Uganda agenda okuddako. Munnayuganda omulimu gw'olina, nze naawe omulimu gwe tulina kukwata buyinza kubutandikira wansi nga tunda abakyamani ba LC1 ennaku z'omwezi nga 28 omwezi guno. Munnayuganda kye tusookerako ennaku z'omwezi nga 6 omwezi guno okutuuka nga 10 omwezi guno waliwo ekitabo ekyenjawulo oba waliwo olukalala lw'enjawulo lugenda okuwandiikibwa ku byalo byaffe buli omu gy'awangalira era buli omu gy'asula. Keera ku makya ennaku z'omwezi nga 6 saako ennaku z'omwezi nga 10 genda ku kyalo kyo ku LC yo ogende we balondera weewandiise. Ogende mu lisiti eyo ey'ekyalo ey'enjawulo eyateereddwawo. Genda weewandiise munnayuganda yonna w'oli ogenda okutuuka ennaku z'omwezi nga 28 ng'erinnya lyo liri ku lukalala olwo olugenda okulonda abakyamani ba LC1. Gwe wenna munnankyukakyuka bw'ayagaliza Uganda ebirungi, bw'ayagaliza His Excellency Kyagulanyi Ssentamu okufuuka pulezidenti wa Uganda, bw'ayagaliza NUP okukwata obuyinza bw'eggwanga lino, gwali omwetefutefu okuzimba eggwanga lyaffe eppya nga tuzimba Uganda egenda otwesimisa n'abo abaliddawo. Nkusaba ng'ennaku z'omwezi nga 28 keera wolondera omwezi guno olonde kyamani wa LC1.